yes omulabi wa Mama Africa eno nonga sister channel yaffe eya Ghetto TV oba Ghetto Media esawa zino kwetuli ntolo mukisa guno munankobozaako wasuza otyo omulungi gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo gyebaleko egyo gyonna gy'oteekako emikono gyo kanebaze Mukama Katonda nti asobodde munange okutukuumira ng'okyali mulamu. Tuli mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero tuli wano ku kitebe kya National Unity Platform Kamwokya nga abakulembeze mu kibiina kino bagenda kwogerako eri eggwanga ku nsonga ki nze naawe yitamuno mugande sheyalinga amanya nze Buganda Ronald Mugenyi tuli ku sister channel yaffe eya Mama Africa oyinza okubuuza Ghetto Media yabaki Ghetto Media yes munange njagala okutegeeza nti muganda wange Ghetto Media tukyagikolako obuzibu baawo hacking eyo abasajja bana abanyampi gwe baali bafuula omuzannyo yensonga lwaki twagala kudda nga tuli bagumu twagala kugiza ngeringa eri gye boogerako yazimbibwa ku lwazi ekyakolebwa tujja kuba tukomawo yensonga lwaki twasalawo tugira tukozesa sister channel yaffe eno Mama Africa gishayalinge nayo mugirayikinge ate era nayo ebenge etambula ojja kuba onsanga wano muganda wange Jona ojja kuba omusanga wano muganda wange Daphne Kyankunzire naye ojja kuba omusanga wano ate era ne muganda waffe Ashraf wali baawonye naye ojja kuba omusanga wano nga Ghetto Media bweterera okulaba nga ekuweereza nateera abakulembeze mu kibiina kino naddala babalondebwa ku bubaka bwa parliament sako n'obwa kansala mbalaba webali bazze mu bungi mwebali okulaba nga bategeeza ki ekigenda maaso ensonga za leero nkulu muganda wange yonna gy'oli wali badde otwegattako ensonga za leero nkulu naddala eri eggwanga Uganda naddala eri ggwe Munnayuganda yakera ku makya n'okwata akalulu ko n'ogenda n'olonda akalulu kaako n'okawa ekitiibwa zaleero nkulu muganda wange yagaliza munno sheyalinga yagaliza munno ategere ensonga ezaleero enkulu ezigenda mu maaso sheyalinga muganda wange
omukulembeze w'eggwanga omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu avaayo munda mu ofiisi ajje ayogereko eri eggwanga. Kamera zonna nga bw'oziraba zitunudde gyafubutuka gyagenda ofubutuka. Abaana kafido muwooka kubakaagala nnyo naddala nga ajja okwogerako eri eggwanga. Abakamera bakaagala nnyo era n'obwotunula wano abakamera bagudde eddazi kava baagala bakafune bulungi ng'atuuka. Amina watamu nepulira ennaku kalimu nange mubye twayitanga mu kampeyini abasajja mubanyiiza bakola ekintu tolabira ddala nga tekisaana. Omusajja n'akwata mu kanisa bakwatanga mu kanisa ne bamukuba mu malwali nga tewali muntu yenna. Osobola n'ogamba omuntu ky'okodde naye tebaali. Abo be batyo munnange. Sawa zino tulindiridde omukulembeze w'eggwanga omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu nate era aveeyo munda eyo ajja ayogereko eri eggwanga ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga. Olunaku olwaleero waliwo benda bawana abaagala okumanya ebikwatagana n'emmotoka. Alina eggwanga lino linyuma weewaawo twagala kumanya ensonga enkulu. Nkutumiddeko njagala okutumira ku mwanyi naffe Daphne Kyankunzire gyali awonyedde ddala nno. Mwebale kusaba mwebale kwongeramu ssaala bambi weebityo weebibeera. Tuli ku kitebe ekikulu eky'ekibiina ekya National Unity Platform wano e Kamwokya. Tuli okuweereza muganda wange ng'okakimewa Amina ng'okakimewaka otyayo webigamba
omukulembeze atuuse. Yetamu n'omukulembeze atuuse agenda kwogerako eri eggwanga olunaku olwaleero. Good morning, ladies and gentlemen. We will start right away with the singing of the national anthem. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we'll always stand. Please be seated. Once again, ladies and gentlemen, we welcome you to today's press conference. Today, the 22nd of February, marks exactly 7 months since we unveiled the National Unity Platform to the nation and its new leadership, because we did that on 22nd of July 2020. And so 7 months down the road, incredible things have happened. We thank God for the great milestones that we've been able to achieve in a time so short, because we had about 2-3 months to get set for the election itself. But lots of things have been able to happen. But also in these 7 months, there's been mountains to climb. There's been challenges that we have been faced with. Many of them we anticipated anyway. Some have been shockers. We, yes, expected the regime to come at us, but in some cases we didn't expect it to be as evil as it has turned out to be. But 7 months down the road, we are stronger than ever before. We are a lot more resolute than we did begin out, because we know that what we are pursuing, the change of leadership, and for that matter, transformation of our country, is number one, legal, and two, it is the right thing to do. And so we're not going to back down. There are those who thought that within a very short while we shall have fizzled out. Right from the time of People Power as a movement, said it is a wind which is blowing, it is going to pass. And there's a wind which passed, but for us we remained around. And so we are here to stay until ultimately we achieve that which we are pursuing, change of leadership and transformation of our country. I'm going to invite our president to address us, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Please come up. Greetings, ladies and gentlemen, and again we thank you, members of the press, for always responding to our call promptly. We don't take that for granted, ladies and gentlemen. As we speak right now, abductions are going on. We receive reports of our comrades that are being abducted, while we continue to search for those. Some have been found gravely tortured, others have showed up dead, while others have been charged illegally in court martials and released. We are not giving up. We continue to condemn such acts, and we call upon the people of Uganda not to relent on their demand, because we know that those that have been released, it has been because of the non-stop demand for their unconditional release. Our comrades, Nubian Lee and many others, continue to be illegally incarcerated in Chitalia. I want to update the nation that we filed challenging
their unconstitutional trial in the court-martial because they are civilians. And tomorrow, there's going to be a hearing to the same. But again, we also want to inform you that we have also filed for their bail in the High Court of Uganda. We hope that the court will deliver justice in that matter. In the same breath, ladies and gentlemen, I want to sympathize with the journalists that were recently brutalized by the military while we were delivering a petition at the United Nations Human Rights Office here in Kololo. We condemn that, but again we continue to condemn the lies, the deliberate lies and twisting of facts by the spokespersons of the police and the military. I saw the spokesperson of the military desperately trying to deny the facts that were covered on camera. For example, a fact like one Napoleon Namanya was commanding those people that beat up journalists, and indeed he personally beat up our Member of Parliament-elect for Machindi, Honorable Nyeko Derrick, and he also beat John Cliff Wamala, at least he himself. But as usual, here in Uganda, there are those that have license to commit crimes because they know that they have scapegoats. We saw the people that were paraded for trial, and it was laughable. Ladies and gentlemen, we invited you here today to inform you about our decision on election petition number 1, 2021, where I am challenging the purported victory of General Museveni. I want to remind you that we were skeptical about going to court. There were two schools of thought. One held the firm belief that going to the courts, to the Supreme Court to challenge the Museveni election was a waste of time because these were cadre judges. The institution of the judiciary had been reduced to a mere mockery. But again, there was also another school of thought which we agreed with, that much as the judiciary has been reduced to a mockery, it's an institution that we believe in, while we might not believe in the people that are pretending over it. And yes, we went, like I told you, we went to the Supreme Court to get two things: either to get justice or to have opportunity to expose the judiciary. But as you all have been following, even before we could expose the judiciary decided to expose itself. The world has been watching the biased tendencies. You have seen the bias and double standards that have been exposed by the judiciary, but in particular the Supreme Court. You all remember that we were blocked from filing our election petition on a Saturday. But when the NRM lawyers went to the Supreme Court, they were actually allowed to file a response to our petition on a Saturday. That is double standard number one. Just a few days after we had filed our petition, you all saw, we watched in shock as the Chief Justice invited the respondent, General Museveni, to a lawyer's meeting. But not only did he invite him, but you all watched the statements that the Chief Justice made before General Museveni. The Chief Justice was asking for some favors and was asking General Museveni to do some things in the capacity of president a year from now, thereby deliberately declaring that he had a predetermined mind,
thereby communicating to the nation that according to him, Museveni would be president next year, even when he had a petition before him. We had observed and indeed raised our voices on the uncomfortable closeness of the Chief Justice with General Museveni. And not only the Chief Justice, but various justices in the Supreme Court. You are aware that since we petitioned the Supreme Court, the Chief Justice has met President Museveni 3 times. 3 times. Now this is an arbiter in a matter who is meeting one party, who is meeting a defendant 3 times before they adjudicate this matter. We think that is wrong. We condemned it and we continue to condemn it. I've already mentioned about the statements that Justice Owiny-Doro made before General Museveni. And indeed, he went ahead in one of those meetings to present a budget to the defendant. Now here is a situation where the judge in a matter where Museveni is a defendant is actually asking for money from Museveni. We think that is not only immoral, but that is wrong. Now, following that, you all remember, ladies and gentlemen, that I was put under illegal house arrest for 11 days after the election. And yet, according to our laws, an aggrieved party is supposed to file a petition within 15 days. Now, out of those 15 days, I was under house arrest for 11 days. It took the order from the High Court of Uganda for me to be able to leave my home, thereby start working on that petition. Good enough, we were able to work around the clock, and within 4 days, we had filed a petition. But again, our law provides for amending the petition because we decided that we had to present more grounds, more powerful grounds to the Supreme Court. It shocked us, like it shocked so many people in the world, that the Supreme Court rejected the amendment to our petition. I must remind you, ladies and gentlemen, that in the just recent presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, an amendment to the presidential election petition was accepted. So it was clearly discriminatory of the Supreme Court to reject an amendment to our petition. Yet an amendment was accepted in the recent presidential election petition. As if that was not enough, ladies and gentlemen, our lawyers put it to the Supreme Court. They explained to the Supreme Court that we were unable to put all our grounds together because time was not enough, having noted that the military and police took away 11 days from our time. The Supreme Court, with a clearly biased attitude, rejected our amendment. Now, a matter before court is determined according to evidence. Because the matter is determined according to evidence, we made every effort to collect as much evidence as possible. Even amid this difficulty, you are all aware that many of our election observers as National Unity Platform, many of our polling agents were arrested and others were and continue to be on the run. Many of them are in prison. Many of them have been abducted by the police and the military, and we don't know where they are. And yes, very many of them are on the run. So amidst those challenges, we were still able to put together that evidence, well knowing that in the past presidential election petitions, for example, one of 2001 and one of 2006 of Dr. Kizza Besigye versus Museveni, evidence was continuously admitted in the court all through the hearing. But guess what?
when we took our evidence to the Supreme Court, even before the hearing, the Supreme Court, in an unprecedented manner, rejected our evidence. We are convinced that the Supreme Court has a predetermined mind. They want to rule that we lost this petition because we did not adduce enough evidence. But here is the Supreme Court rejecting evidence. And among the evidence that was rejected was an affidavit by our Secretary General, was an affidavit by a comrade called Kalundi Serumaga of a video which was putting everything clear to the Supreme Court. Videos of the military ballot stuffing, videos of pre-ticked ballots being ticked by the police and the military, videos of places, especially in Western Uganda, where voting did not take place at all, videos of contradicting declaration forms. All that was rejected. Among the evidence that was rejected were declaration forms from places like Chiruhura, where there was a claim that 100% of the people, including the dead and those that had shifted from those areas, were actually available on the day of election. But most interestingly, there is a place called Rwaweba in Gomba. Now Rwaweba is in Buyanja. My father, the late J.W. Sentamu, has a farm there, and we have a family there. And in Rwaweba is where more than 7 of our family members were registered to vote from. Now those 7 did not vote because some had been arrested, others had fled because they were wanted, and some were 2 women who were very, very pregnant and did not show up to the polling station. However, interestingly, at the Rwaweba polling station, the voter turnout was 100%. Now, because that evidence was too strong, and it would make it impossible for the Supreme Court, for Chief Justice Owini Doro and his people to twist the case, they uncharacteristically rejected that evidence. Up to now, we don't understand why they rejected that evidence. We brought that evidence. At first, it was rejected by the registrar, but because we know that it was within the law for us to bring evidence, and there was precedence to that, because Dr. Kizza Besigye had brought in evidence way through the hearing. Our evidence was rejected, and they did not give any substantial reason. So, ladies and gentlemen, well knowing that even while we were petitioning, this office continued to be under lock and key, courtesy of Uganda Police and the military. Even when we petitioned the High Court of Uganda to order the military and police to leave this our office, like it had ordered them to leave my home, so that we could pick evidence from this our office, the High Court did not assist us. Up to now, they've not ruled on that matter. The pieces of evidence that were rejected were way beyond 200, which is very, very clear that the judiciary, the Supreme Court, is not intending to give us justice in this matter. Now, one very disturbing thing is that in the 2016 presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, even when by then the days of hearing and determining the case were 30 days, they were given over a week of submissions. But guess what? The Supreme Court said we could only submit in this our petition for 30 minutes. Only 30 minutes. I want you to imagine us being able to make our case, to bring all these details together in only 30 minutes. Now that was clear. One,
the Supreme Court did not want this matter to attract so much attention. Because this is a matter of very high public interest, they did not want the public to, pay so much attention. They did not want to expose themselves. But unfortunately, they ended up exposing themselves even much more bare. So, for that matter, ladies and gentlemen, for the reasons that we've given above, we have decided to withdraw from their court. It is clear that Mr. Alfonso Owiny-Dollo and the members of his court are not interested in giving Ugandans justice. No, they are not. I want to read you a small quote in a book written by Yoweri Museveni and his friends after the 1980 elections. Now this is Museveni writing. He said, in a fascist regime, the judiciary is only a manipulated tool for dictators to carry out their despotic will. The judicial service only serves the purpose of giving the fascist regime a technical semblance of legality in its operations. The weakest and most compromised men are appointed to key positions in the judiciary in the judicial service because of their willingness to bend the laws according to the desires of the dictatorial regime. Any man of integrity and professional standing, you can put in brackets Kanyehamba, found on the bench are harassed, humiliated, and summarily dismissed or demoted, and their amenities withdrawn to break their firmness and force them to submit to the dictates of the regime. Meanwhile, Obote continued packing the bench with his sycophants and relations. He has, for instance, reappointed one Oteng to the bench in spite of the fact that he had been discontinued by the Judicial Service Commission for incompetence, unfitness, and general misconduct. An attempt was made to kill Mr. Justice II. Prominent members of the legal profession have been either killed, detained, or generally harassed. The Uganda Law Society has been completely silenced. These are writings from a book called Mission to Freedom, written between 1981 and 1985. Ladies and gentlemen, if I did not mention the year 1981 and 1985, you would think that book was written yesterday in this particular time. That is how much our judiciary has been reduced to a mockery. We are withdrawing from the Supreme Court because the courts have failed to show that they are independent. The courts are not independent. It is clear that these people are working for Mr. Museveni, and we refuse to be part of that mockery to justice. We have told you before, and we tell you again, that we are going to take this matter to the court of the people. We have told you before, and we are telling you again, that the people of Uganda are going to have the final say in matters concerning their destiny. We want to tell you, ladies and gentlemen, that this is not the first time this is happening. After what Obote did with the 1980 election, Mr. Museveni went to the Supreme Court. But he went to the court, but he had to abandon that case because the judiciary was just as it is today. So Museveni seems to have been a very good student of Obote. Unfortunately, this is going to be to his detriment. To differ from Museveni, we are not violent people. We are withdrawing from the court, but we are not opting for violence. We are going to the court of public opinion, we are going to the court of the people of Uganda, and we shall be informing the people of Uganda our next steps.
We have therefore instructed our lawyers to withdraw the case from Mr. Owinyidolo's court, because it seems like that is not a court to give Ugandans justice. I thank you, ladies and gentlemen, for God and our country. Yes, esawa ya kugenda mu Luganda abalabi baffe naye nga kyobomanya ekooti esawa yonna yalidda mikono gyo nga gwe mulamuzi. Njagala okubeebaza nate ensonga lwaki nebaza bannamawulire olw'okuddukiriranga omulanga gwe tubanga tubakubidde mu kaseera akatono ne bajja ne babeera naffe. Ensonga nti olunaku lwa leero Uganda si ensi gy'osubiramu emirembe ne bw'oba okola mirimu gyo mu bwesimbu. N'olw'ensonga eyo njagala okusaasira baganda baffe bannamawulire abakubiddwa emiggo bangi ne batuusibwa ne malwaliro nga bakubwa abasirikale ate abalina okuba nga bakuma eddembe. Bakubiddwa nga tutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'amawanga amagatte ekola ku ddembe ly'obuntu nga twemulugunya olw'okutulugunya abantu nga mutadde obbakuba n'obajjako eddembe lyabwe ery'obwebange. Kyannaku ti ku ofiisi ey'ensi yonna ey'eddembe ly'obuntu ate amagye we gazze ne galinnyirira eddembe ly'obuntu naddala ery'abannamawulire. Tubasaasira mikwano gyaffe ne twongera obbategeeza nti e Uganda gye tutambuliramu. Nalabye wakati mu buswavu n'okwebuzaabuza ng'omwogezi w'amagye avaayo ng'agezaako okubuzaabuza ebyabaddewo, ng'agezaako okuwolereza naddala okuwolereza omwami eyakulembeddemu abo ababadde mu yunifoomu y'amagye naye nga bakola bikola bya kituju abakubye bannamawulire, omwami gwe bayita n'amannya Napoleon. Kyanaku nnyo naye ekyo kitwongere okulaba wa we tuli nawa gye tulina okulaga singa tuba tusazeewo ffenna nga bannayuganda. Tutwogerera wano okuwamba abantu baffe kukyagenda mu maaso. N'amakya ga leero waliwo betutegezeddwa gye bawambiddwa mu mmotoka ez'ekika kya drone n'emmotoka endala. Abantu bangi bawambibwa baddamu okulabikako nga batemuddwa nga battiddwa. Bannaffe bangi abalala babateega eyo ne babatta, abalala babatomeza mmotoka, ate abalala babawamba ne babatulugunya tuddamu balabako nga tebalina njala, abalala nga babasaze n'ebitundu ku nnimi zaabwe naye nga bakyali balamu. Bebimu ku byatutte ku ofiisi ey'ensi yonna ey'eddembe ly'obuntu, era tukyagenda mu maaso n'okukola buli kye tusobola okulaba nga bannaffe abo si kuteebwa buteebwa wabula nga bafuna obwenkanya. Tuyimiridde wamu ne famire z'abannaffe abo abongera okubuzibwawo. Tetutudde tugenda kukola kyonna kyonna ekisoboka tulabe nga bannaffe abo balabika ate nga bafuna obwenkanya. Mu mbeera y'emu bassebo ne bannyabo bannaffe bangi omuli Nubian Lee, Eddie Mutwe, Danny Magic n'abalala abaakwatibwa awamu nange ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi gw'11 mu bizinga by'e Kalangala. Nze eyali abakulembeddemu ne siteekebwako omusango wabula bo ne basaako omusango newankubadde baakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa Novemba babasaako omusango nti baaguzza ng'ennaku z'omwezi 3 January nga bali mu kkomera. Musango gw'okubeera ne magazini y'emmundu bonna abantu abali basukka mu 10. Nga bwe muze mulaba nti Mwami Museveni akozesa kooti z'amagye kuba kooti z'abantu ba bulijjo alina obweraliikirivu tizijja kuwa bannayuganda obwenkanya. So akozesa kooti z'amagye z'alagira ekyokukola. Era mujjukira nti bwe bankwata mu bumenyi bw'amateeka mu Arua, bannamateeka baffe bagenda mu kooti ne bawakanya ekyokumpozeseza mu kooti y'amagye nga tesiri musirikale, era kooti n'ekisazaamu. Twatwala okwemulugunya kwaffe mu kooti enkulu nga tuwakanya ekyokuwoleza abannaffe mu kooti ey'amagye, era okuwulirako omusango okwo kugenda kubaawo kya. Mu ngeri y'emu bannamateeka baffe bagenze maaso era ne basaba kooti eyo ey'abantu ababulijjo enkulu okukkiriza okweyimirirwa kwa mikwano gyaffe.
So njagala bategeeza bannayuganda bannaffe nti buli kisoboka kikolebwa okulaba nga bannaffe abo bayimbulwa ate bafune obujjanjabi kuba twategeezebwa nti bangi batulugunyizibwa bya susso. Kati bassebo ne bannyabo, olunaku lwa leero tubayise nga twagala okubategeeza okusalawo kwaffe ku musango gwe twawaaba nga lumu Febu mu kooti ensukulumu eya Uganda. Bwe twali tugenda okuwaaba omusango ogw'okuwakanya okulangirirwa kwa Mwami Museveni nti awangudde okulonda okwaliwo nga 14 omwezi gwa January, ffe kennyini twalina okubuusabuusa kwaffe mu kooti eyo ensukulumu nga tumanyi bulungi nnyo nti ekooti eya Uganda okufaananako n'ebitongole ebirala byonna byonna yawambibwa Mwami Museveni. Nga tumanyi bulungi nti abo abalamuzi ab'ekkooti ensukulumu Mwami Museveni yabassa ku mulimu, era nga tumanyi bulungi nti bangi ku bo baali bakozi be, okugeza Mwami Owiny Dollo yali munnamateeka we, ate munnamateeka we mu musango gwe baali mu musango okufaanana ng'ogwaffe nga bawaabidde Mwami Museveni ogw'okubba obululu n'abalamuzi abalala. Era bannaffe ab'endowoozeemu bo baali bawakanya ekyokugenda mu kooti, naye ate nga waliwo endowooza endala era gye twakkanya nayo egamba nti tukimanyi bulungi nti ekooti zino tezeetengeredde, naye era tulina okugenda mu kooti eyo nga twagalayo ebintu bibiri: either kooti esale amazima erabe buli muntu yenna mu Uganda n'okwetoola ensi yonna kyabadde alaba, esale amazima, oba tugiwe omukisa yeyambule esigale bulerye, ensi emanye nti teyeetengeredde. Bassebo ne bannyabo nga tetunnaba yadde okufuna omukisa ogulabisa kooti eno ogujoleka nti teyeetengeredde, yo neesalawo yeerabise. Era mwenna muzze mulaba kyekubira ali mu kooti enkulu. Bwe twagenda okuteekayo omusango gwaffe lwali lunaku lwa 6 nene tumibwa omukisa ne bagamba kooti tekola lwa 6. Mwenna bannamawulire mwakiraba. Naye ate bannamateeka ba NRM bwe bagenda okussaayo empoza yaabwe oba okutwanukula, bagenda lwa 6, ekooti yayagala n'okufukamira ng'eyaniriza okwewozaako kwabwe. Ekyo ke kali akabonero akasooka akalaga nti ekooti yeekubira. Naye tebakomaawo, mwalaba Saabalamuzi w'eggwanga Mwami Alphonse Owiny Dollo nga ayina okuwaaba kwaffe ku mmeeza ye, ng'ayina omusango gwaffe ku mmeeza ye, yagenda maaso n'ayita omuntu gwe twawaabidde, ayina okuba nga yeewozaako mu maaso ge, n'amuyita ku mukolo. Yakoma kumuyita ku mukolo n'abaako ebigambo by'ayogera. Mu bigambo ebyo yali asaba Mwami Museveni abeeko by'akola nga pulezidenti omwaka ogujja. Gwe kuba akafaananyi omulamuzi gw'otwalidde okuwaaba kwo nga yagenda okusala omusango, naye ng'asaba gw'owaabidde era ng'omutegeeza nti yeewaŋŋamizza ku bwa pulezidenti mu bukyamu, nga gw'osaba asale omusango nti ono si pulezidenti. Naye ate nga omulamuzi alina okusala omusango ogwo ali mu kusaba omuwawaabirwa abeeko by'akola nga pulezidenti omwaka ogujja. Ngalinga agamba nti omusango yagusaze dda Mwami Museveni, ye mu ndowooza ya Mwami Owiny Dollo yagenda okubeera pulezidenti omwaka oguddako. Era bassebo ne bannyabo mukimanyi nti abalamuzi abo Mwami Owiny Dollo ne banne basisinkanye Museveni emirundi 3. Kati egyo emirundi 3 gye bakkiriza bokka mu kiwandiiko kyabwe oluvannyuma lw'ensi okuvaayo ne bakolokota. Bafulumiza ekiwandiiko olunaku lwajjo ne bakkiriza nti basinkanye Mwami Museveni emirundi 3. Ekyo gye batugambyeko, naye tulina okukkiriza nti basinkanye Mwami Museveni mu kyama emirundi mingi nnyo. Let me say that in English before I proceed. Even though the judiciary communicated that they've only met Mr. Museveni 3 times, we are convinced they've met him in secret many more times, which is immoral, which is an exposure of their biasness and their impartiality. Kanzireyo mu Luganda.
akabonero akalaga nti ekkooti eno erina kyekubira. Basebo ne bannyabo, mu mateeka ekkooti bw'esala mu ngeri emu mu musango gw'omuntu omu esuubirwa okugoberera embeera ze zimu mu musango okufaananira ddala bwe gutyo. Mu kulonda okwakwagwa okw'omwaka 2016 Honorable Mama Mbabazi bwe yaloopa Museveni yakkirizibwa okukyusa oba okuleeta ennongoosereza mu mpaaba ye. Mwena mujjukira nti nasibibwa mu maka gange nga nsibibwa amagye ne poliisi nga balagirwa Mwami Museveni okumala ennaku 11 ng'ate amateeka gaffe gampa ennaku 15 okuwaaba omusango mu kkooti ensukkulumu eya Uganda. Naye ennaku 11 nazimala ndi musibe. Bwe navaayo nayina ennaku 4 zokka okwatagana ne bannamateeka baffe okuwaaba omusango. Twakikola ekyo mu budde obwo naye nga tumanyi nti amateeka gatukkiriza okuleeta ennongoosereza, okuleeta ensonga endala ezirina okwesigamibwako ekkooti okusazaamu okulonda okwo. Ng'emu ku nsonga yali nti Mwami Museveni yali tasaanidde mu mateeka kwesimbawo. Kyewuunyisa nnyo buli muntu abamanyi amateeka n'ababadde bagagoberera okulaba nga ekkooti ensukkulumu ekulembeddwa Mwami Winnie Dolo yatugaana okuleeta ennongoosereza mu musango gwaffe. Nga Mama Mbabazi ekkooti y'emu yamukkiriza naye ffe netugaana. Mwana wattu netewana ensonga netugamba tuganye okuleeta ennongoosereza yammwe naye tujja bbawa ensonga oluvannyuma. Balabika ensonga eyo bakyagiyiiya paka kati. Ekyo nno tekyakomaawo mikwano gyange. Already tubategeezezza nti ebimu ku byatulwisa kwali kubeera nga tuli basibe. Ekkooti ensukkulumu eyo negamba bwe muba mwagala okuleeta ebintu ebyenjawulo mujja bireeteramu evidence. Kakati oba mujja bireeteramu bujulizi. Tubadde n'akaseera akazibu okuŋŋaanya obujulizi bwaffe nga bwe mumanyi nti bannaffe ba polling agent abaali batukiikirira mu bifo bingi ebyokulonda abamu bakwatibwa ng'okulonda tekunabaawo, abalala ne bakwatibwa mu kulonda kwennyini, abalala ne bakwatibwa ng'okulonda kwakaggwa, abalala bakyanoonyezebwa era baliira ku nsiko kubanga buli agenti waffe baali bamunoonya ne bamukwata ne bamuggyako declaration forms zaffe. Muganda waffe gwe bayita Kajimu naku 2 emabega yakava mukomera bamukwata ne bagenda ne bamutulugunyiza ku CMI ne bamujjayo ne bamusibira emakindye nga talina musango kubanga yali alina DR forms zaffe. So kyatuberera kizibu nnyo okuŋŋaanya abajulizi baffe naye era mu bugubyo bw'ekitalo abajulizi twabakuŋŋaanya. Ebbanga eryo lyonna lyonna nga ofisi yaffe eno nzigale ng'eriko poliisi n'amagye. Ekkooti y'emu eyalagira poliisi n'amagye okuva ewange ye kkooti y'emu gye twasaba eragire poliisi n'amagye bave ku ofisi yaffe eno tusobole okujja obujulizi mu ofisi yaffe tubutwale mu kkooti ng'obudde bukyali. Ekkooti teyabalagira paka kati naye bennyula bwenyuzi bwe baawulira nti kkooti kati esazeewo obutatwala bujulizi bwaffe nabo ne bavaawo nga balabanga missoni yaabwe etuukiridde. Basebo ne bannyabo njagala obbategeeza nti obujulizi bwe tulina oba bwe twatute mu kkooti bwe twatwala mu kkooti registra wa kkooti ensukkulumu yasooka n'abugaana ne kitwetaagisa nakola application tusabe kkooti ekkiriza obujulizi bwaffe obwo ekitaakolebwa bantu balala naye kkooti negaana. Njagala obbajjukiza nti musango ogwa 2001 n'ogwa 2006 Dr. Besigye bwe yaloopa Museveni mu kulonda okwo omusango gwe gumu nga guno gwe twaloopye obujulizi bwakkirizibwa paka ng'okuwoza kuwedde naye kati n'okuwoza tekunaba kutandika ne kkooti ensukkulumu yagaanye okukkiriza obujulizi bwaffe. Tukkiriza nti ekkooti eyo engeri gy'erina kyekubira engeri gye kirikirya kati libakolera Mwami Museveni bateekateeka okuwa ensala yaabwe nti aba NUP omusango gwe mwaloopa gugobeddwa kubanga temwalese bujulizi kumala. Kakati
balabira tuba tubalemesa okuwa ensala bwetyo bwe tubaleetera obujulizi buno obungi bwe buti. Mu bujulizi bwe baganye mwe muli obujulizi bwa Secretary General waffe, mwe muli obujulizi obw'omu ku bannaffe obwa video obulaga byonna ebikyamu bye mbadde nga mulaba ku social media n'ebirala tetunabibalaga kubanga twali twasalawo tubitwale ku formal platform mu kooti. Mwe muli zi videos nga abantu bagulirirwa, mwe muli zi videos nga police n'amagye batikinga obululu bwa Mwami Museveni, mwe muli zi videos nga abantu baganibwa okulonda, mwe muli zi videos nga aba polling agent baffe bagibwawo ku polling stations, mwe muli videos ez'obululu obutikinge ne videos endala nyingi nnyo. Obwo bujulizi kooti yaganye obukkiriza kuba yalabye tibugenda kulabisa boosi waabwe. Mu bujulizi bwe twabadde tutwalidde kooti ensukulumu mwe muli obujulizi nga bwe mbadde mbuulira obw'ebitundu akakiiko k'ebyokulonda bwe kagamba nti ebitundu ebimu bya abantu 100 ku 100 balonda bonna abeewandiisa tibavaayo ne balonda, omuli abo abaafa, omuli abo abasenguka n'abalala. Tuyina abajulizi ne affidavits eziraga tibyali bya bulimba. Njabawayo okugeza kuwa mulundi gumu ewaffe Gomba waliwo ekyalo bakiyita Lwaweeba. Lwaweeba eyo mukadde wange alinayo faamu era tulinayo ab'eŋŋanda baffe, ab'eŋŋanda abalondera awo wennyini Lwaweeba ababeera ku kyalo kye bayita Buyanja. Naye example emu yokka ffe ewaffe abantu 7 bali bewandiisiza ku eyo polling station. Mwaba abantu 7 banaku bo badduka nga batya obakwata kuba bali babanoonya. Omu ne bamukwata n'omulala ne bamusangawo ne bamukwata. Mwe muli abakyala ab'embuto 2 bali mu ddwaliro ne batasobola genda kuzaala. Naye ku polling station yemu ey'Lwaweeba akakiiko k'ebyokulonda kafulumya report nti bonna abeewandiisa bonna balonda. N'obujulizi obulala bungi nnyo basebo ne bannyabo bwe tugenda okutandika kati okubawa kubanga okulopa kwaffe tukukomyawo eri mwe abantu. Ng'ovudde ku ekyo kati ate waliwo ekirala ekyewuunyisa. Mu kulonda okwakagwa mu musango ogwali gwakagwa ogwa 2016 nga Maama Mbabazi awabira Museveni newankubadde ng'etteeka eryo tebannalikyusa, omusango baali bagwa ennaku 30 okuguwolezaamu ne gusalibwa. Naye wadde omusango gwali guweebwa ennaku 30, ekkooti ensukulumu yakkiriza okuwoza ne kubeera kwa nnaku 7 wiiki nnamba. Kyewuunyisa nti ekkooti yemu ensukulumu mu musango gwe gumu ze gwe nawaabi batugambye tulina okuwoleza eddakiika 30. Ekyo kiraga nti ekkooti ensukulumu teyagala bannayuganda bagoberere musango, teyagala kugirabisa, teyagala mazima agalabike, eyagala tubiwandike buwandiisi byonna bibeere mu nzikiza nga Mwami Museveni era bwe yakola n'ajjako internet nga ayagala ebyokulonda bibeere mu nzikiza, ne kkooti ensukulumu ng'eyagala byonna bibeere mu nzikiza. Fenno nga National Unity Platform twasazeewo nti tetugenda kwetaba mu oyo vulugu, tetugenda kwetaba mu kubuzaabuza bannayuganda, tetugenda kwetaba mu kabadi kaabwe ne Mwami Museveni okubuzaabuza bannayuganda. N'olw'ensonga ezo ze tubawadde basebo ne bannyabo twasazeewo omusango tugugyeyo mu kkooti yaabwe tuguze mu kkooti y'abantu. Omusango tugugye mu kkooti yaabwe tuguze mu kkooti yammwe kubanga obuyinza buli mu mmwe. Twasazeewo omusango ogwo tugugyeyo tuguze mu mmwe kubanga already mumaze okulaba buli kimu.
twayagala nnyo okulabisa buli kimu mu kirabe n'amaaso gammwe bireme kwekweka mu luzungu. Twasazeewo tuleme kugendera kukulimbibwalimbibwa okw'abalamuzi b'ekkooti ensukulumu nga beekwese mu maganduula okuwagira obutali bwenkanya. Twabagamba gye buvuddekera tuddamu ne tubategeeza nti oluvannyuma lwa byonna bannayuganda bye bagenda okuwa ekigambo ekisembayo mu nsi yaabwe. Twategeezezza dda bannamateeka baffe ne tubabuulira batandike emitendera gy'okugyayo omusango ogwo. Bategeezezza nti okugyayo omusango ogwo gijja kuba mitendera, ekyo tukikwasiza bannamateeka baffe. Naye ffe ku lwa bannayuganda omusango ogwaffe gubalemye. Kino kibadde kigezo ng'akakiiko k'ebyokulonda bwe kagwa kino ekigezo ne kkooti ensukulumu nayo egudde kino ekigezo. Omusango gwaffe tugenda kuguwaaba eri mmwe bannayuganda, era bwe tumala okugyayo obujulizi bwaffe bwonna kkooti eba terina we tugambira mbu ate ensonga eziri mu kkooti tozibuulira abantu, byonna tugenda birabisa maaso gammwe. Omusango tugenda gwanjulira bannayuganda okuva ku A paka ku Z, then mwe mugenda okusalawo. Munaku eziddako tugenda kubategeeza basebo ne bannyabo kiki ekiddako. Njagala nnyo okubajjukiza basebo ne bannyabo nti wano we tuli si gwe mulundi ogusoose. Emyaka 40 egiyise mu mwaka gwa 8 nga bwe tubisoma mu byafaayo ng'Obote amaze okukola nga Museveni kyeyakoze ekyenjawulo nti ate Museveni yamusinzeeko okukikozesa obuswavu n'obutaba na nsonyi. Mwami Museveni yagenda mu kkooti n'awaaba, era bwe yalaba tafuna bwenkanya omusango yagulekayo mu kkooti n'agenda mu nsiko. Ffe twagala okubategeeza nti tulina obuntubulamu, tuli decent okusinga Museveni, tuguggyeyo mu butongole. N'omusango guno tusazeewo tukutwale mu bantu mu butongole. Okutegeeza bannayuganda guno omusango mwe mugenda okugulamula mu butongole. Nga bwe tubadde tufuba basebo ne bannyabo okumakinga sure buli mutendera mugutegeera, nga bwe tufubye mu prosesi y'okulonda yonna buli kimu ne mukitegeera, era tewakyali akyasobola balimba kati nti Museveni teyabba. Tewali akyasobola balimba kati nti akakiiko k'ebyokulonda akali tekeetengeredde era tekagoberera mazima. Mu mbeera y'emu saawa zino mukiraba, naye twagala okuyita mu buli butendera nga tubalaga step ku step nga ekkooti ensukulumu eya Mwami Owiny Dollo bwe talina kigendererwa n'omulundi n'ogumu kusala mazima okuba kuwa bannayuganda bwenkanya. Tugenda buli bujulizi okububanjulira step by step nga tumaze okubujjayo mu kkooti yaabwe. Bwe tumala abasebo ne bannyabo tugenda bategeeza kiki kye tulowooza ekirina okuddako. Nga bategeeza mikwano gyange nti essuubi lyonna lyonna bannayuganda lye balina mu paliyamenti ne balaba tebalina kuba na ssuubi lyabwe mu paliyamenti, essuubi lyonna lyonna lye balina mu bitongole ng'akakiiko k'ebyokulonda, n'essuubi lyonna lyonna lye mbadde muyina mu kkooti ensukulumu, kati essuubi eryo lirina kubeera mu mmwe. Buli lunaku oluyitawo, buli ssaawa eyitawo egenda ebalaga nga bwe mulina okwebereramu, nga bwe tulina okwebereramu ffe nga bannayuganda.
Mai Museveni nga bwe yakyogerako myaka gye 8 nti Obote kye yakola kwe kunafuye kooti n'afuna ba yesman oba abalebeesibe ne baba nga bateeka mu bifo ebyokusala emisango era abo bonna abeemalirira n'agenda nga bajja mu bifo ebyobuvunaanyizibwa. Ekyo nno bwe kiri ne ku mulundi guno bassebo ne bannyabo. N'olw'ensonga eyo essuubi liri mu mmwe, twagadde obategeeza mukimanye olwaleero nti ekkooti ya Mwami Owiny Dollo ne banne tugimulekedde. Kubanga si ya bwenkanya neemaliridde omusango gwaffe tugukomyawo mu mmwe abantu bassebo ne bannyabo. N'ebigambo ebyo njagala obbeebaza, manyi nti abamu ku mmwe mulina ebibuuzo bye tujja okwanukula. Mwebale nnyo, mwebale. Remove microphone and okay, let's take any questions if there are any. Shamin. Thank you. My name is Shamin. My first question is the party ready to pay the cost? My second question is on the car that the Honorable Let's be quiet. So that I want to understand. The Honorable Chaplain has withdrawn the petition today. The other day. Okay, the Honorable Chaplain has withdrawn a petition today. The other day he posted a car that is armored. Yeah? We want to understand what exactly that is. I don't understand. Are you saying it's related to the employee and the car? Because you see, the car came on the email. Next question. Yes, Patricia. What are the options you're considering now that you've come to? What are they? The options. You said you're taking the matter to the court of public opinion. So what are the options that are on the table? Okay. Yes, okay. My question is, I have two questions. Okay. The first question is, part of the reason why you've been losing these cases in court is that your lawyers have been failing. Part of the reasons we have been losing these cases. Yes, the reason, no, because there were two applications that have been lost in that court so far. One of them is that your lawyers failed to present the evidence in the time they agreed in court, and they were in court when these timelines were being given. Do they also take a part of the blame for what has happened to your case in court? Failure to, to act as court has directed. And number two, my other question is, Honorable Kyagulanyi, the other day the Chief Justice was in court and was saying that you knew exactly that you didn't want to proceed with court, but you wanted to come and play some gymnastics in his court, yet you knew you had plan B. Why wouldn't you first proceed with what he called plan B before going to play gymnastics in his court? Okay. Anna Isaba.
Banamawulire tubawakakanya abuuze ebibuuzo. Ne bye tutakkaanya nabo babibuuze tujja biddamu ansa we ziri wano. Kati musirikirire babuuze ebibuuzo byabwe. There is a headline today in English about the signature that were forged according to the initial guidance. We checked them on the phone about the witness that presented. How is that and what did Okay, Charles. Yes, my name is Charles Mdora from CBS. Two questions. One, what is the fate of the elected MPs and the local government people? Thank you. My name is Charles Mdora Chiguru from CBS. What is the fate of the elected people? Because what we know in May, there will be a government. Are you telling them to go and get sworn in, or are you saying they shouldn't go there because you are against the government, which was the president who is to form the government? Then two, what are the plans there? Are you saying you are going for a civil disobedience? And three, have you considered the litigation costs? Will the party fund it? Okay, thank you. The question of options was asked and costs. So I'm hoping whoever's coming up, I hope you have a new question. Otherwise, the others will respond to them collectively. I think I'll have two more. Sita. Yes, Sita wa Uganda. Kibuuzo kyalina kibuuza mu Luganda. Abazadde bazze batutuukirira era nga baasiimye enteekateeka National Unity Platform okugenda ku human rights. Naye abazadde abamu babadde bagamba nti abaana abamu ku basesemi abaali bawambibwa boogera okusinziira ku bye bajjukira, boogera wa gye babadde babakola ki babawambira. Abazadde babadde babuuza basobola okukwatagana ne balooya oba amateeka gakkiriza balooya okugenda oba mu prisons ne abduction centers ez'enjawulo okukakasiza ddala oba abantu baabwe tebaliiyo. Ekintu ekyo mukyozaako ki anga National Unity Platform neyansi? Neyanza nyoze Frank kola n'olujjuliro. Mukama waffe President atutegeezezza nti omusango guvuddeyo. Alina pulaani ki kuba luli yatutegeezaako nti asuubira ng'okulonda kunaatera okubaawo bajja kukola ABCD era ne babikola. Ku luno President olowooza embeera eno teddemu kubaawo nga okusibira mu nju n'ebirala era weeteeseteese otya? Ekyokubiri nga eyakava mu kkomera kuba naakavaayo ennaku 2 emabega looni yakwata. Mr. President, abaana bangi naddala aba National Unity Platform abawagizi baffe bakyali eyo, naye kyagala kwefaananyirizaako ng'ekyasiita nti tulinawo pulaani yonna okukonfaminga omuwendo gw'abaana bano nakutya bwe tubayambye. Okay, I have just one final one. The answer is a less week. I will plan the business. President Mubantu abavayo kusulalinga affidavits. Watokumi abavayo kubawa simba na kukanya maini 7. Wafunako omuyeka mwami Joseph Kableta. Yewe mwali ku Afrikana mwatulaga nti mwine ekolagana eyawamu nga mwenna abeesimbyewo. So ki ekyaddako era abalala baabulyawo mu nsonga zino? Okay, one more. Samaki President, tulina bye tuwulira nti singa omusango guno guba guvuddeyo mu kkooti olina okusasulira President Museveni. Mukibuuza ate kya kosi bakibuuziza dda badde ntambuza naye kyabadde mu luzungu. Kyabadde mu luzungu avudde obuzungu. Kyabadde mu luzungu. Thank you very much. One journalist asked us about the costs. You notice that the NRM lawyers are so excited because they want us
to go on with the case that they have rendered them so that they can have a judgment in their favor. And they are intimidating us, telling us that if we exercise our right and withdraw from a court that is clearly biased, that they will slap us with costs. I want to tell them in no unequivocal terms that we are not scared. The price that has already been paid is too huge. We buried Frank Senteza. That was the ultimate price. Just a few days we buried Mulongo Sam. To stand against Museveni, you don't stake your house, you don't stake your money, you stake your life. So just to remind you, Jitwatala Afia. We are not going to be intimidated by anything. We shall say everything the way we believe it. That is why we started by telling it straight, face to face, telling Museveni. And that is why we are telling the Chief Justice, and we will tell anybody that stands on the side of injustice. Because the confidence to stand against what's wrong is all we have. We are going to be assertive and we shall tell them. And when we don't see them offering us justice, we shall walk away from their cause like we just decided to do. Kanchogere ne mulugana nga sinawo. Sematimba bwejire kyabadabuza abadde bakibuuza dda mu Luzungu. Naye obadde ogezaako kibuuza mu Luganda. Obuuza kuba NRM abagambye bwe tunaaba mu kooti bajja tusaba okubaliyirira. Basebo ne bannyabo, ensonga lwaki twagenda mu kooti kuba twanoonyayo bwenkanya. Saabalamuzi alina okuba nga yatusinga okumanya amateeka, alina okuba nga yasinga okwagala okugaba obwenkanya kuba erinnya lye bwe mba ndivunudde mu Luganda, Chief Justice. Saabagabi w'obwenkanya, Chief Justice. Ne katumulaba afuuse Chief Injustice. So, tetutidde kubanga tetulabayo bwenkanya, omusango gwaffe tusazeyo tugujjeyo. Tugujje mu kooti yaabwe, tuguze mu kooti ey'abantu. Kiri gye bali tebasooka kutwebuzaako nga batta bannaffe. Tebasooka kutwebuzaako bakwebuza ku mateeka gonna. Wano kiraze nti tebagoberera mateeka. Nene bw'ogenda amateeka gye galina okugobererwa tegagobereddwa. Kale n'olw'ensonga eyo twetegese kyonna kye baleeta tuli beetegefu. Njagala okubategeeza nti omuwendo gwe bagamba otusaako, omuwendo mungi olwedde gusasuddwa. Frank Senteza yasasula n'obulamu bwe. Rita Nabukenya yasasula n'obulamu bwe. Yasini Kauma yasasula n'obulamu bwe. N'ennaku ntono nnyo twakaziika Mulongo Sam yasasudde n'obulamu bwe. Bwe twasalawo okwanganga Museveni n'obwannakyemalira bwe, twamanya nti kuno kutala. Tetwatalayo ssente, tetwatalayo nyumba oba bya bugagga, twatala bulamu. Kibayita okutala afya. N'olw'ensonga eyo tuli beeteefuteefu, era mwenna bannayuganda tubasaba mutuseewo amaaso abiri mutunenkaliriza. Buli ekigenda okugenda mu maaso njagala kituyambe okumanya baani abatufuga, nangeri ki gye batufuga, nangeri ki gye bawambye ebitongole bya gavumenti, nangeri ki gye bakozesa amateeka mu ngeri emenya amateeka, ngeri ki gye bakozesa ebitongole ebirina okugaba obwenkanya ate okuggyako abantu obwenkanya. N'olw'ensonga eyo tetutidde, tuli beeteefuteefu. Bambuziza
kuchemotoka lwaki oleta diversion. I was asked about a bulletproof car that was gifted to me by our supporters whose names we shall not mention. It is true, ladies and gentlemen, after surviving numerous assassination attempts, after bullets being fired at us, Ugandans here in Uganda, but most importantly those in the diaspora, gifted us with various items that would help us keep safe, including bulletproof vests and ballistic helmets. I wore some and gave others to the team. We thank them. The same people of Uganda moved a campaign to fundraise and buy a bulletproof car for their president. I did not expect it to come through that fast because, man, it's expensive. But ultimately, I was there and I was informed that the car was bought, it was brought in, cleared, and I will inform you that I received that car. But again, I request that that should not divert us. Yes, I love my life, but it's just as precious as the millions of lives that continue to perish. However, I welcome every effort by our friends to safeguard the life, to ensure that the life of their leader is safe. I thank you, but I know that we all can only be safe if there's justice for everybody. I cannot be safe when everybody else is not safe. While I appreciate and thank the fellow Ugandans for that amazing gift, I continue to tell you that the best gift that we can give to each other is to free this country so that we don't have to move in bulletproof cars. Nja kudamu ekibuuzo kimu mu Luzungu nga bwe nkiddamu ne mu Luganda obudde busobola okutwanguyira. Emmotoka etayitamu masasi basebo ne banyabo nga bwe mujjukira oluvannyuma lw'okuwona ettemu eryali tutegekeddwako, oluvannyuma lw'okuwona amasasi bannayuganda baatuwa ebirabo mwali jaketi ezitayitamu masasi, mwali ebisepeo ebitayitamu masasi, n'enyambalako ezimu endala neziwa bannange ne bazikozesa, naye tebakomaawo ne bateesa n'okungulira emmotoka etayitamu masasi. Naye sigisuubira kujja mangu kubanga ya bbeeyi, naye tubeebaza bannayuganda olw'okwekuula ssente zaabwe ne batugulira emmotoka eyo era yatuuse. Naye njagala obategeeza ebintu ng'ebyo tebirina bajja ku mulamwa, kuba yes obulamu bwange mbwagala bwa muwendo, naye bwa muwendo ng'obulamu bwammwe abali wano n'abali eyo basebo ne bannyabo. Era wakati mu kubeebaza olw'akaweefube okuma obulamu bwange nga buli seefu, njagala obajjukiza nti tetusobola kubeera seefu, sisobola kubeera seefu okujjako nga ffenna tuli seefu. Bannaffe bangi bakyagenda mu maaso n'okuttibwa. So okujjawoko nga tujjeewo omutemu omukulu ng'ate ye mwami Museveni, tetugenda kubeera seefu basebo ne banyabo. So ebyensonga y'emmotoka etayitamu masasi n'emmeeri kwe yagidde n'ebirala ebifaanana mikwano gyange mwenna nti omulimu ogusinga omulimu omukulu guli naffe bannayuganda.
guli erimwe abantu aba bulijjo mu abantu be bayita abantu ba wansi yemmwe musinga obukulu mu kaweefube waffe ono enkyukakyuka yonna gye twagala ffe tugendo gyetuusaako nga bannayuganda si muntu mulala abalala bo bajja kutusanga busanzi abaganda bagamba nanyini mufu awawawunya tweteeketeeke tukwatewo kubanga tugenda kwata what are the options or what actions are we going to carry out moving forward? I want to remind you that, like we've been telling the people of Uganda, having withdrawn our case from the unjust Supreme Court of Uganda, we are putting all legal and all non-violent options on the table. All constitutional, all moral, and all non-violent actions on the table. I want to remind you, ladies and gentlemen, just like we have asserted numerously that we are non-violent. But again, I want to remind you that in this day and era, non-violence is more powerful than violence. It is non-violence that has gotten rid of all the recent dictators, Museveni's friends, including Omar el-Bashir. And for those of you that are paying attention to world affairs, you can clearly see that it is non-violence that is going to avert the protruding dictatorship in Myanmar. So we are going to be non-violent, but we asserted that we are removing a dictator. Mu Luganda bambuuza nti tugenda kuzaako ki? Tuzenga tubagamba tipe plani yaffe eriemu yakujjako nakyemalira gwe bayita Museveni tetuukangako. Eyo plani erimu episodes nyingi. A1, A2, A3. Erimu season nyingi nnyo. Bwe twatandika okudduka gye n'emisinde tetwajja kudduka kafubutuko, twajja kudduka maratoni. Kuba tumanyi obulamu buli ku ludda lwaffe, tuli bato okusinga abo abazeeyi abatunyigiriza, ate we tuli ebbanga ddene okusinga bo. Tuli bangi okusinga bo, ate tuli bamanyi okusinga bo, naye okusingira ddala tuli babuufu okusinga bo. So buli kikolwa kyonna ekitali mu kuyiwa musaayi, eky'obuntu bulamu ekiri moro, kyonna tugenda kiteeka ku tebo, era nga bwe mbategeezezza titugenda kubayo tegeze bannayuganda ekiddako oluvannyuma lw'okubagulira ddala amaaso ku mitendera gyonna nga bwe twagenda mu kulonda. Bannayuganda ne bavaayo nga balabira ddala nti kati siteepu eno erina okuddako ne siteepu erina okuddako mu mateeka, ne tugigendako ey'ekkooti ensukkulumu, era nayo ne tukozesa guno mukisa okujaanika eri ensi yonna. So tugenda bategeeza ekigenda okuddako. Oyagala nkikutegeeze kati? Ayi kyekyaffeera. One of the journalists who I saw was kind of criticized by asking these questions. First of all, I want to remind you that we are tolerant people. We are people that listen to every question, and we will answer it as eloquently and as sincerely as we are able to. So the Chief Justice Owinyidoro went rather personal, and in his submission, which in my opinion was a quarrel and an attack on my person. First of all, I want to inform you that we didn't lose any case. And much as you might
make every effort to put the blame on our lawyers, I want to remind you that the same court operating on double standards rejected with us what it accepted with other petitioners. So that is clearly bias. That is lack of independence. He went ahead to say that we came to court with an intention of leaving the court. He has read from our attitude that we do not condone injustice and we don't accept it no matter who it is coming from, even when it is coming from the Chief Justice. So, we have every right. He was of course wrong to tell us to go for Plan B, because I expect him to be very well informed and know that the word Plan B has not come from my mouth or in the mouth of any member of the National Unity Platform. Ours is the Plan A and we have never changed it. That Plan B is coming from the mouth of Mr. Owinyidoro, not me. So he might as well want to help us answer the questions that have been asked all our comrades that have been abducted, taken into illegal detention, beaten. All the people that have been abducted, they ask them one question: what is your Plan B? We have not talked about that. They know who talked about that Plan B first. And secondly, it is the Chief Justice that is talking about Plan B. But you are beating our people, killing them, asking about them about Plan B. And here we have a Chief Justice mentioning Plan B. So if you can add the dots, you can know where the injustice is coming from and where it is rounding. Kanchidem mu Luganda. Oba yachibuza ngeri yakubuza mu Luzungu ne munamawulire waffe atubuziza newankubadde abamu bamwakanyiza, njagala mutegeeza nti tuli bantu abaaniriza n'endowooza zitafaanagana na zaffe. Njagala okuwabula nti tewali musango gwonna gutusinze, wabula ogaana obujulizi bwaffe obwo bukyamu bwa kooti ensukulumu, kubanga yaganye obujulizi bwaffe ate ng'obujulizi bw'abantu abalala yagenda ebukkiriza paka omusango gugwamala okuwozebwa. Naffe tutunaaba kutandika kuwoza ne bagaana obujulizi bwaffe. Tukkiriza nti obujulizi obwo babuganye kubanga balabye obujulizi obwo bugenda kusingisa bosi waabwe omusango. Tukimanyi nti ekooti ensukulumu era nga bannayuganda babadde bagamba tebadde eteekateeka ogamba nti omusango gwammwe tugugobye kubanga temwaleese bujulizi bumala. Kati ate batulaba tuleese ebisero n'ebisero ebyobujulizi. Balabidde ddala nga tubalemesa okulanga omusango gwabwe gwe baasaze dda nga tutanaba na kutandika kwoza. Nsonga lwaki baganye obujulizi bwaffe. So ekyo tekiri kuffe. Pozi n'okujjukiza nti kikyamu Saabalamuzi w'eggwanga okutuusa ebigambo mu kamwa. First of all, bwe yabadde ayogerera ekooti, mu ndaba yaffe yabadde ayomba buyombi. Ekintu ekikyamu eri omulamuzi. Naye ate okusingira ddala n'agamba nti twajja mu kooti nga twagala kuvaayo. Twategeeza ensi nti ekooti bw'eneeba nga tesala mazima, tujja kugenda mu kooti ey'abantu. Era tebaatulinze nagenda mu kooti y'abantu, bondooza tebaalabye bukyamu byabyo bakola kubanga babimanyidde ne beerabisa. Era ensi yabalabye. Pozi n'okubajjukiza baganda bange nti bannaffe bonna abo be mulabye bawamba, drone beziwamba ne babatwala mu makomera g'amagye ne bamalayo ebbanga wiiki, myezi, abalala babulidde myaka. Abavaayo batutegeeza nti babatulugunya bababuuza nti Plan B yammwe yeriwa. Newankubadde bamanyi ekigambo Plan B waje kyava, newankubadde bakimanyi nti ffe Plan yaffe eri emu yakujjako Mwami Museveni, ye Plan yaffe A. Era tugigoberera eri mu season za njawulo naye tugigoberera. Tewali Plan ndala okujjako eyo okujjako Mwami Museveni. So okulaba nti ate Saabalamuzi ate atubuuza Plan B, atubuuza ebibuuzo bennyini ebibuuzibwa bannaffe nga bali mu batulugunya. Ekyo kituleetera ebibuuzo bingi, naye nakyo tujagenda tukinoonyereza ekinaaba kyetaaze naye tujja tumutwala mu kooti y'abantu. Yeah, somebody also asked about the purported signatures that are not coordinating. But again,
this is evidence that is rejected by court, why not admit it and question it on record? Why don't you question it in court? That shows that they are trying to firefight, they're trying to explain their wrongdoing. Abazze bagamba nti signatures ezimu eziri ku bujulizi bwe tutute ziriko ebibuuzo abaffe bwe ziba ziriko ebibuuzo mukkirize obujulizi obwo butuuke mu kooti yammwe mulyoke mugambe buno obujulizi tebutuukiridde naye ate bw'obugoberera ku mulyango ate n'ogenda n'ogamba obujulizi bwe baleese buyina obuzibu ng'ate waganya obukkiriza then kiraga nti olina kyogezaako okubuzaabuza wakati okuswala. Sita wa Uganda yabuuzizza ku nsonga y'ebibuuzo ebiri mu bazadde b'abaana abo abakwatiddwa era abamu ne bamanya nti babasibidde mu bifo ebitakkiriza kusibibwamu bantu mu mateeka era ne babuuza oba tusobola okukwatagana ne bannamateeka baffe okugenda okulaba nga abazadde abo bakyalira abaana baabwe. Basema n'abannyabo munzikirize mbajjukize nkyali mubaka wa parliament era ntuula ku komiti gye bayita Human Rights Committee oba komiti ey'eddembe ly'obuntu era omulundi ogutali gumu ebiri ekitali esatu twagezaako ng'akakiiko ka parliament okugenda muzi safe house ezo gye baasibira abantu naye mwenna mwalaba ekyaliwo batukokingira mundu ng'ababaka ba parliament ku miryango gya safe house ezo. Mwami Eritu Mwine n'ayimba wawa akawuyimba n'agamba nti ye tali answerable ku komiti y'eddembe ly'abuntu eya parliament. So ebyo oluvannyuma lw'okubeera bwe bityo basebo ne bannyabo yemu ku nsonga lwaki twabategeeza nti ebitongole bya wano byonna buli kye tutuukamu either tuba tukiwadde omukisa okukola ekituufu oba tuba tukiwadde omukisa okwerabisa. Kyanaku ebitongole ebisinga bituuseemu bisazeewo okukozesa mukisa ogwo kwerabisa era y'ensonga lwaki twalinnye eddaala kati ne tugenda mu kitongole kya United Nations. Naye nga bwe mbategeeza abasebo ne bannyabo nti ng'ebitongole ebisingako ku bya wano mu Uganda nga bwe bikyakola omulimu gwabwe nammwe njagala obategeeza nti mulina omulimu munene nnyo. Tetutuula tubeera twogerezaganya tubeera tutakola emitwe era nga bwe mbategeezezza titugenda kuvaayo tubategeeze ki kye tusobola okukola ki kye musobola okukola mwe nga bannayuganda. Yeah, somebody asked me that they saw only one former presidential candidate joining us in this petition. Where are the rest? I want to tell you that we've been in talks with all, okay, not all, but most of the forces of change. And indeed, they have offered what they could. They offered in terms of affidavits and witnesses. And I've just told you that more than 200 of our pieces of evidence have been rejected. Among those were some from our fellow opposition members. So they were working with us. They are among the evidence that was rejected. Those are ebibuuzo byaffe byanukudde bulungi basebo ne bannyabo. Nkize mu luzungu kankire mu luganda naye ne mu luzungu anti terefayina kankire mu luganda. Twesimbawo abantu bangi era tubadde tuwuliziganya ne bannaffe omuli Dr. Besigye ne ttiimu ye eya FDC omuli General Mugisha Muntu n'abalala era batuyambye nnyo mu ngeri y'okutuwa obujulizi mu ngeri gy'okutuwa affidavits n'abantu bangi abajulizi bangi okuva mu ttiimu zaabwe batuwadde obujulizi ate obujulizi obw'amaanyi. Obwo bwe bumu ku bujulizi kooti ya mwami Owiny Dollo bwe yagaanye okutwala.
oba oli awo baatidde nga balaba obujulizi bw'amaanyi era baatidde nga balaba ate abantu bangi omuli naabo be twavuganya nabo abayimiridde naffe. Ndowooza nkwanukudde bulungi ssebo. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo, mwebalire ddala lwa Katonda ensi yaffe. Okay, thank you very much, ladies and gentlemen. Have yourselves a good day. Hey. Never to them, Yes, omulabi wa Mama Africa, sister channel ya Ghetto TV, Ghetto Media. Webale munange kubeerayo nsubira ensonga zonna ozirabye olunaku olwaleero nga bwe zitambudde. Ebigambo bya Kulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu obiwulidde. Muganda wange ensonga enkulu eziriwo, ensonga enkulu eriwo muganda wange, ekkooti edda mu mikono gyo essaawa yonna. Ekkooti edda mu mikono gyo essaawa yonna, ogenda kuba mulamuzi. Kuba mwaka faanani nga yeggwe mulamuzi. Mbadde nyina okubeerawo. Yes, muganda wange, mbadde nkyakugamba kuba mwaka faanani nga yeggwe mulamuzi, ekkooti ezze mikono gyo. Bannayuganda essaawa yonna gye muli mugenda kufuuka balamuzi, ekkooti egenda kudda mu mikono gyo nga gwe alamula. Ogenda gulamula otya? Banange muyina kubeera b'amazima mu kulamula omusango guno. Bannayuganda mubeere b'amazima nga mulamula omusango guno. Mugambe nti no Kampala omukulu yawangulawo tubwabulwa. Mubeere b'amazima musango guno. Omusango gugenda kusalwa nga gusinziira eri mmwe bannayuganda. Kyagulanyi Ssentamu kyazza bagamba nti omusango agenda gujjayo mu kkooti gukomewo eri mmwe bannayuganda. Omusango essaawa yonna gujja eri ggwe munnayuganda, ogusala ogenda kuba mulamuzi. Nkuba mwaka faanani nga ndi mulamuzi, nga nyambadde ekkooti yange wali erinze mulamuzi. Nga ngusala bano bangenda gusala ntya. Naye guyina kubeera gwa mazima muganda wange gy'oli ng'ogusalasala na mazima. Sala ng'okozesa mazima omusango guno, gusale ng'okozesa mazima. Sala omusango guno munnayuganda yonna yonna gy'oli nga okozesa mazima. Omusajja akugambye essaawa yonna akubuulira ekiddako, naye omusango agenda gujjayo oluvannyuma lw'okulaba kyekubira ow'amaanyi ennyo mu kkooti ya Winnie Doro. Madde muyise Winnie Doro. Winnie Doro, oluvannyuma lw'okulaba nga tewasobola kuvaayo mazima n'omulundi n'ogumu, alagidde bannamateeka be baggyeyo omusango guno mu kkooti. Ensonga eriwo agenda kuba ababuulira ekiddako. Muganda wange kabawamba abantu nga bababuuza omuntu kyazzaako. Bannayuganda kabawambibwe nga babuuzibwa ekiddako, kabatwalugunyizibwe nga bababuuza kikyazzaako. Ekkooti y'abantu egenda kusala eta. Muganda wange weteeketeeke, yonna yonna gy'oli golola essuuti yo, ogenda kusala musango, ogenda fuuka mulamuzi. Omusango gukomawo gy'oli, eyo yonna yonna gy'oli weteeketeeke ojja osala omusango gukomyewo mu kkooti y'abantu. Omusango guno gulimu ekibba ky'obululu. Omusango guno gulimu okutulugunya aboludde oluvuganya ba agenti abali bakuuma obululu. Omusango guno gulimu empapula z'obuyigiriza ez'omu ku yali yeesimbyewo. Empapula zino zirimu amagye okwenyigira mu by'okulonda saako ne poliisi. Muganda wange oli mulamuzi, kkiriza.
muganda wange kkiriza nkome wano tujja kuddamu tulabagane oli ku Mama Africa sister channel ya Ghetto Media Ghetto TV okulaba nateera nga tukuweereza kkiriza nkome wano nja kuba ate nkomawo oluvannyuma nkuweereze byonna ebigenda mu maaso bannayuganda kambayita abalamuzi bannayuganda bagenda okusala omusango guno mu kkooti yammwe y'abantu muzikirize abalamuzi babayita batya awaloodi wangenda gusala ntya kuba bakafaanani nga naawe ogusala naye mubeere b'amazima nga musala omusango guno mufune obujulizi okuva eyo nayona gye muli mubumanyi muze mubulaba ku social media ate era agenda bubanjulira obwo bwe yali yasalawo okutwala mu kkooti nolwensonga eyo kkiriza nkusiibula mulamuzi wena gy'oli kkiriza nkusiibulire wano nkwagaliza olunaku olulungi weeraba